zibaita ensonyi okuzifuula obusungu simanyi basajja mivule penge penge bwe yatuma basajja migundi abantu kwe bakozeemu zi challenges enjawulo basajja mivule mukajukira akatambi ke kiyagamba sembe za kamera nsomese gwanga olotogera ku basajja mivule eyafuna ente mu mbwa ate era embwa gwe zaawe ente mujukira olugero olw'obulungi ennyo agamba nti yagula ente emu n'agitunda obukadde bubiri n'ekitundu mwe yava n'agula embwa jamani shefadi eyafuna olubuto n'emuzaalira ebyana kumi ebyana kumi lekana n'akalunda obukadde bubiri n'ekitundu n'afuna milioni abiri mu ttaano ezo bwe yamala okuzifuna ate teyainvestinga mu mbwa n'asalawo agula efaamu y'ente ente 50 buli nte emuwa milioni emu omwezi mujjukira ebyaliwo kati waliwo omusajja kacaina yavaayo naye n'abyanukula agamba oyo omusajja mulaba alimba eno faamu siiye mwana ttu kacaina oluvannyuma lwokujja nayanika obuziina bwa basajja mivule ne basajja mivule avuddeyo n'addamu nayanukula kacaina basajja mivule ekisooka kya byonna akkiriza nti faamu siiye naye agambye nti balundirawo era n'awakanya ebigambo bya kacaina mu kacaina faamu siiye akacaina yagambye balundirawo bangi faamu bagi owninga abantu mwenda n'alangira kacai olw'obusungu obungi n'alangira kacaina obutasoma n'amulangira obutayagaliza n'amulangira obwavu obwekitegera n'atugamba kacaina nga bwasula mu nnyumba eyenkana ez'enkoko okitegera nga kacaina bwalimba bwali omulalu ng'omuti oyo guli ogw'omunonefu n'atugamba kacaina bwali omuti w'omutima omubi lwaki yagezi n'amuswaza mu community ng'ate mbu yabadde asomeseza abantu kwegamba mpulidde ndabye interview y'abasajja mivule nga mutuufu tuli mu mbeera yakwekasa ate ng'alinga aliko problem okitegera nga mutuufu omupiira gwamutuddemu mu kifo ky'okwogera mazima tiba kino kino kyaliwo naye njikwesanga kunnyonnyola nakusomesezaako ggwanga ate azze mukumba nanyini faamu nga waali omulalu nga bwe yayinooneka omutwe nga waali omwavu bwatali mugagga bwasula mu kayimba k'enkoko ye basajja mivule asula mu state house kwegamba nebiriraddala omusajja omukulu ali frustrated omusajja omukulu atamanyi kiddako omusajja omukulu alina ebimusumbu ebinja nnyo ennyo nga bw'okiwulira ye mukulu basajja mivule owakitegeera naye nga bakyagenda maaso n'abantu okukolamu challenges ez'enjawulo kulebo byajja akola nga yefula asomesa bannayuganda bigono yatugamba nti abadde akola okupromotinga farm industry obwekisi kibi nekyera tusomesezako tekyali kibi oba okitegeera naye ensobi weyava bwenategeeragana nanyini faamu tengenda kujja nkubaganya abantu najja nayimirira mu faamu y'omusajja n'atugamba nga faamu bweyeye omusajja nava n'amuswaza kati basajja mivule olw'obusungu obungi omusajja amuyise mulalu ow'omutima omubi atayagaliza oba okitegeera omufere n'atugatuga bawera akanyamubuuza faamu iyo siiyo nti aa faamu tujowuninga abantu mwenda hini ngamba tulundirawo biki like bwere sirias oba okitegeera egeraza nga simanyiyo katale kampi gyebakuŋŋanyiza nti wali ekiraalo kuba ebiraalo bityo ebikuŋŋanyiteza abantu b'enjawulo tubimanyi n'ebira mu byalo ng'ole n'ekiraalo kye naye nga walondeza abantu nga 30 ez'enjawulo bazirundiraawo bwe wunaba nga agabana shares ze so bwe bityo omuntu ebiseera ebisinga bwewefula omugezi ennyo bw'oti bw'obuzika kati basajja mivule ali mu buswavu obwereere kyokolaze zino embozi abantu simanya bandi ba motivational speakers agala bitegeera nnyo ebyo omuntu agambe atandika n'ekyoya kimu eky'enkoko kati alina enkoko 15 n'ogamba yii n'ogaana okuŋŋanya ebyoya by'enkoko olina agamba zinasiika paani naye ng'awuninga baasi nga 8 mu kibuga kati the problem is they waliwo kye banatugamba fine tubinyumira ebigambo byabwe naye takubira turning point emboozi ye wakati w'okubeera omusisi wa paani n'okugaggawala n'afuuka billionaire alina ebyumba by'enkoko na biki makati awo takuwulira nti bwe nali nkola nayitako ewaaguli nampa miliyoni wezity yaggamba kimu na savinga mu paani n'osavinga sente za paani nga teziwera n'omusavingira emyaka 2 n'otafuna sente ziyafuna so tubiwuliriza naye obiuza olundamukko because wali batayogera they are those hidden things bye beesigaliza takamba ti makati awo bwe nali nsiika paani nina gwe nakuba obwo akakadde ako takwogerako takamba ti makati awo nyina kyenakola ekikyamu oba nyina kyenakola bwekiti nenfunamu sente ebyo tebabyogera okitegera twogerako byakungulu so basajja mivule Raymond Zolva pengepenga erinnya lyakuyita simunya basajja migundi kale nno nze wasemanuel